nitandika kukola msumari nikola mutayimbwa nitukola radios. It is the final channel, Be in the Know. Unaku urwarero tukede maulile ganaku. Oluvanyo maruo mukuru, Dr. Christopher Sembuya. Banji gumuma nyinga Sembule, dierinye riwa delitambula, orwebi ntubie yakola, Mugwanga, Uganda. Sembule ono, ya atikirida nyo mukula buledi yobo, butono, mandabili, mandasatu, liandalimu, zisembule, auledio, gachita andiko kufuke chintu, echebeyi, Mugwanga. Nagezaako kulaba nti buli muntu asobola okumanya okufuna information kati tuli ku digital marketing mutulabira ku YouTube mutulabira ku chi ne wali we kiseera nga buli muvubuka akulamu nga olaba nti kati buli muvubuka akulamu anoonye simu edda nga buli muvubuka akulamu oba okumanya nti agama kaga amaanyi galina okubeera muko ka radio era nga Sembule bambi Sembuya nga katumuyita Sembule yakola nnyo na manyikibwa nyo muziredi yezo. Sembule, uinzo kwe unya, ya manyikibwa nyo muredio, na yate Sembule, era yakola anga, mitayimbwa na mabati. Wali wewechi, jali mitayimbwa na mabati, shekali. Yakola anga, Sembule Steel Rolling Mills, ngekole mitayimbwa na mabati, wanomugwanga Uganda. Era, omukulu ono, hebezi obyamu jira, nga kampuni bajitwala temulira kampuni naku zino kusonyiwa misoro na ye wechatuka kusaidi ye munaye bamuleka nagwa bamuleka nagwa kampuni empya nezijja nezigenda maso bambi omusajja ngoyo investor owamanyi mugwanga a traditional investor kwenyizo kumuyita wentyo na beranga agenze nono naku zino abagaga abaliwo bagaga bakedi ate bagaga badiru obera bubeza one bagamba zanero yakubyobu umbi bibiri ngoyo mugaga kuchalo nagule moto kenene na bagaga abedda wenyizo kuwa example yo mukuru ono Sembule ayinzo okuyita mbantu nga Dr. Chone yali wa MTK abakole dagala lya silimu Dr. Chitaka oyo akole dagala lya silimu bayine ebintu bye bakolango laba gwanga egwanga Uganda lirine ebintu bye yekolera oyinza okulaba omusajja mulwana abagagga abo bwe batyo obugagga obwaddala abagagga nga bamulwana ng'omulaba omusajja alina amatage akola zibbature ebintu bwe bityo ebitegeerekeka vakuuna obugagga bwammwe obwa Instagram era oyinza omupima ku mugagga nga omugagga ono yali akola enguudo wadde naye kampuni ye yalema zimwe kampuni ye yalema okugejja naye zimwe oyo naye yali mugagga nno waddala nga zimwe bakola ebintu byabwe nga babikoledde wano baana ba wano zimwe waliwo omugaggo era omulala yakafa BMK Haji BMK naye ekizibu ekibeerawo abagagga bano bwe bafa ate ebintu ebiddako okuwulikika tetubitegeera bulungi ogenda obulira ate gondi yali amubanja ate kati kino wakisise ate kati abagagga abo abainspiringa nga abantu ne bakola ebintu ng'otegedde nti sente si za ddiiru wabula sente olina okubeerako ky'okola okuzifuna tetukyabalaba ate ndowooza emyaka era gyegyo ennaku zino obugagga obuliwo bwewuunyisa owulira kati nawulidde nti emukono ekoni baamuwadde ettaka azimba ekibuga abagagga abakola ebintu byabwe gavumenti ennaku zino abagagga oba ye batonda kuwa munda wabage na zimbe chivuga lwaji bamwe ttaka lwaji tajja na gule ttaka abantu mu kitundu awo ne bakulakulana naye nakulakulana naye obulira tyateko ni bamwadde ettaka azimbe ekizimbe azimbe chivuga kati ze government nange njagalo mpeyo kuwa munnayi abagagga mukola bakole nange bafune yo awo eka nga bitano bazimbe bagambe nti omugagaza nero yazo okulunda obumyu kwakati ekoni wabaddala investor agenda zimba chivuga investor chata sobola gula taka nebamuwa ogenda okuulira mugagga agenda zimba dwaliro lyeruwoa katogere ku dwaliro lyeruwoa omugagga avudde itale ato omugagga ono atunda bibajje naye agenda tuzimbire dwaliro gali kwoleka ate government yewoze sente ewo omugagga atoro omugagga alyokateke sente
Ito edakubye moko kuluhuto na ye. Simitegira wagagawe naku zino. Wagagawe naku zino na obe uonyisa. Obe rao ni wagama antina yekati umuanono katumuhito umugaga. Ogendo ukulaba anga erinya bugaga liku jide. Chitalo, okufa kwa sembule, oba sembu ya, katumuhito sembule. Kundete do kuluhuza ni ngama, wagagawe naku zino betulina oo. Abazimbye zake edi abakoze echi ebyokola byagwayo obe bizibu byebitaliyo kwati tulaba yo bantu baina sente omugagga naku zino tulaba anti yazimbye wote omugagga yazimbye akedi tulaba yo mugagga yakoze factory ekola kino tulaba ata abalala abagagga abajja tulira ba investor bazungu ate ba investor abazungu aba China ate fetwe wola sente nge gwanga bo bafuka abagagga baffe ate olaba abagagga bakulu okufateeka era emyaka gyabwe gyejo bali myaka egyokufa aliwo emyaka egyokufa edini y'obusiraamu egamba myaka nkaga mwetaano emyaka nkaga mwetaano kasitojituusa oyingidde mu myaka egyokufa so wofa mwegye emyaka ebibuuzo biba bitono Katonda at least abakuwangaza wadda abagagga bano generation yabwe ndoza kyo kibaita generation okugwako bagenda bafa mpola naye sembule etuli mujukira ngomusajja eyayiya ebintu ebiyamba abantu waliwo eyangamba nti zanero obo yagala obo omugagga soko yeye ekintu ekiyamba abantu nga kiyamba abantu bangi mu ngeri eyo osobola okufuka omugagga nchachi no nyapaka kati banna ekimbuzi sinafuna bwongo naloza akokola factory ekole ebijimusa mu busabu ente nachirawoza ko simanyo ba government esoro kumpa yetaka kwena akunganyiza obusabu ente enkole ebijimusa ebyo mutindo vaku bino byebavunza ne bateka onti atene biunya amba njagala nkole powder ngogula mugule bo mugula no tabula mazi no fukirire kimera acho Ono beranga tusobola no bi exportinga munse zenja wulo ngabiringa kaunga ngabiringa kaunga technology onja munonya simanyo bajali na ewa bajali government nzo mugagga yagalo kolecho muntu nule mu mumpetaka mumpene sente muneolereko kusendeze gwanga ali sitengendo kola buli muntu asobola okubira yo nakateka munga atuguza obusa ngaye bagule mwanyi nga tuguza obuza nga muwa sente nze nga nkola ebijimusa nga abali mibangulako nga batunda ebintu okiregera ebintu ebityo n'ogenda obulira omugagga ate yazimbye akedi ate kati akedi tebazisulamu kyenazodde mu Kampala nti akedi ezisinga zemulaba oba ebizimbe bimusinga byemulaba tebabisulamu kuba tebisoboka bbeeyi naye ate abagagga bino babizimba kuyisizaamu sente bwabba sente eyo yonna gyazibbye okutkiriininga bakita cleaning the money okiriininga atwala mu account nagamba zivudde mu rent yo wekizimbe kiri no labange kizimbe kikalu na ate kiri na account eraninga ngira ganti senta abapangisa basasula nenga timuli bapangisa onte gedde ene wa okatuveewo supaisi dana nga tuchali maulira age chitalo supaisi dana atomu yote gumuocheza kabina Supaisi dano mwilogu mocheza kabina wada akola video wada akola video ye omanyaba imi mungena ni mulaba video wagizi mulaba video gama gundi ya koso video ya kabi biadala olumwebi ndu vivabi ya rio mwawuliranga wazajiba filmu ndi ya wada kubateki obaya wada abuka kuchizimbe omuguwane kukutuka nagwa nafa recently mwamerike yuvali wazanyabi komando munaye omuntu natujia mune esasi eliadala muntu natujia mune esasi eliadala nga halikusini nga baza nyafirimu so mubiadala esasi oli ya kubalo zamuni muraba bullet esasi liyako ata muntu nafa muamerike yu bachachi no nyerizako so nolo alero supaisi dana abadda kola video omulilo negumu ocha kabina kwa moche za kabina biadala koni tokiriza Biadala bandai. Biadala ka video kako kalavi. Supaisi dana omuliro gwamocheza kabina. Era bwacho naduka ku setting. Omutaka wembuya. Kata yomita. Mutaka wembuya.
Suwe sidano mlilo kwa mjisi zako omutakawe mbia. Maneja roja yonda joli. Omwana tomu kose sabi intu ate. Juki la supaya sidano unomweru bulala. Bakangamba watu averu. Ebugu mliba hitamu mangu. Mliba hitamu mangu. So chiso huko kubanga. Nganze zandero wemba nze yandi badeo. Omulilo tegwandi mpisemu kwa munai. Ndi wudu kama volonji. I'm proud to be black. I'm as black as chaku. Eh, na ye, spicy dada is as yellow as a banana. Kati yao, omuliro gubera gulino muitamu mangu mangu. Anyway, nyongela kujukizanta mwale kano kakutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited, baka full bar real estate business Mugwanga Uganda. Ntegeza achi. Gwewe na, alie yongo gambi wae, nkose kasente, njagala kubera ko weteka nyumba yange, kwata kaneba nafeba naba Home Connect Properties Uganda Limited, baka full bar real estate business, bakufunire poloti mu Kampala Metropolitan Area. Chitegezo kwetu olola Kampala mukono. Oinzo kubera yonga neiba woye ekoni. Nandi ba mwade takye mukono. Hii ngoli nanye chivuga cha ekoni. Na iba gamba ne Senego. Iba mugamba jagendo soko chikola. Tachikola angayu. Ila saba etaka ne balimuwa. Iba mugamba mu 2035 echivuga echore echivuga bao. Ah! Banai. Ah, fe katugende wano momo connect tuwe gulire ya fe. Tusoboro kubera nga fete tulinde jo miaka 2035 kulinda chivuga cha ekoni. Na ba. Kudote kube kumba. Jukida ano mchogamu. Bajia weso melo ni wangama enda zimba wawoteri. Egenda okusula mu abantu abanajja mu chogamu. Chogamu nagwa. Netulinda. Woteri ni wajizimba. Kingdom Kampala. Itakiri sigaderi yonna waliyo nsiko. Kakodio chakali wano. Kakodio chakali wano. Katulinda biekoni. Tusabendi biekoni. Sibi akakodio. Bibenga vya dala kubanga. Ah! Omuomu kone kitatisiti. Fetuja kukiriza antino. Ebya fe vya dala. Details o zidaba. Kubesimu chua rakodo jidaba chituzu na mbesimu yo. Obengo funa details ezisinga. Na iwa sangi wa Kampala Road Mabirizi level 7. Wano kuchizibe cha Mabirizi checha green. Omune nasa na kumastore opportunity bank building level 2. Wojio kusanga banafi. Aba Home Connect Properties Uganda Limited. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.